Bali naffe era naffe bonna webali badde kisirika. Mbadde njagala tusooke twanirize omusajja wa kabi akukubira ku gye bayita 100.2 Galaxy FM. Kola ki? Zina. Kola ki? Njagala ndaba omukono gwa DJ Nimrod, kola bwoti mu bbanga. Naye namwe mukinyumisa nnyo, namwe mulimba. Suna Beni ne Mbazira Tone ye number one DJ e Uganda wano mukikubireko akalembe w'amaanyi. Pulo ekyo njagala nkiddemu. Teri DJ. Lindako. Mwagala mwagala mawulire. Teri DJ e Uganda wano ayali akuŋŋanyizaako abantu nga mmwe wano e Uganda taliyo. Mutukubira enduula ez'amaanyi nnyo. Saawa zino abantu bagoyingewa wano wennyini, naye nammwe mukijubisiza nnyo. Kati abazinyi webali, abawuliza Galaxy webali, Suna Beni ne Mbazira Tole muli bakabi nnyo. Era enkya wiiki namba ngenda boogerako. Teri DJ ayali akubyeko ekisawo bwe nange neyita namba wano, naye ntidde Bannamasaka. Nimrod, nokyusa ebigambo ebyo enkya ku rediyo. Naye njagala nange ntegeke wano tubakube wangi. Sisobola wansobola, nsobola, sisobola. Babeka bagamba nange nsobola okukikuba nga Suna Beni ne Mbazira. Bameka bagamba sisobola? Nyoko mugenda fuluma, naye nga muli bakabi nnyo, kyakabi nnyo. Era enkya nina okugamba Bannakampala temugeza ne mugenda e Masaka. Nange eno wenyini sobola zanyirayo, naye mujje Kampala, Mbazira Tone ne Suna Beni mujja kunfunamu obuzibu. Si bwe kiri? Ebinyanyanyanya baleka bali embizi, nze sigirya, ndyamu mboga zokka. Kyakabe. Ladies and gentlemen, sazenzeka okuva ku 100.2, nina Alpha Times okuva ku Morning Saga akasambatuka era naze naye. Kintu kyakabi nnyo, twaze babuuzaako mpolampola. Basaba ne banyamwe bali kwagala Suna Ben. Ah, ah, nedda, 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 si leero. Erinnya toliwulidde, Alfa Nyoko. So naffe tujjeko wano, munaatuwagira? Mugenda tuwagira? Abasajja tubaagala, babuladi baffe. So naffe mutuwagire bwe tunaaba tuze, si kyo kyekyo? Kale, naye Mbazirira bajja wano batukulako ekifaananyi nabo. Gwe muwala tetweyagalanga nako naawe, ngakujjukira no face ngimanyi. Ono. Waliwo najjako e Masaka nensula noono omwana. Omwana mumanyi ono. Tulina ekifaananyi wano ndowooza. Suna Beni nembazira mujje batukube ekifaananyi wano ekyamaanyi nnyo. Tulina okugenda okugamba Bannakampala kyebageza ne bazanyira e Masaka. Eno e Masaka wa, eno e Masaka wa.